Kana akatambi sikwogezza bukyayi ng'abasinga bwe mugenda okukitwala oba bwe mugenda okukiraba, wabula eno y'endowooza yange ng'omukyala. Namwenna mwenna abaana ab'obuwala immwe abatandikira myaka 20 mpaka myaka 30, kana akatambi njagala mukatwale nga kamakulu nnyo. Abaana abawala muyige okukuuma ebyama byammwe, naddala mmwe abayina abasajja nga mwafumbirwako oba nga muyina abaana. Muyige okukuuma ebyama, mulekeraawo okudobonkana n'ebigambo, mulekeraawo okuyitirayitira, mulekeraawo okusabukana n'ebigambo. Mukuumeeko ebintu ebimu nga byama byammwe, nga bwe kiyitibwa nti nno ebyama by'omumaka tebifuluma, leka bibeere ebyama by'omumaka ago. Kubanga abantu b'onyumiza ebyama ebyo be bagenda okuttira buli kimu. Bavulungutanye amakaago ne gewandibadde otereeza mu silence, gagenda kubanga gasaanawo. Mulimu ebyama ebimu nga bayina kuziika nabyo, ng'oyina kufa na kyama ekyo nga tewali muntu yenna akitegedde. Naye nze simanyi obuvumu mu bujjawa obukeera ku makya n'onyumya ebintu ebiri mu nnyumba yo yonna n'obyanika eri ensi. Tugambe nti nno ekyama ekyo kiba kinene kikuzitoweredde. Tugambe nti nno tolina muntu mutuufu gw'olina kutuukirira kunyumiza byama ebyo, naye ne mweswaza okutuuka ku ekyo. Ate ensangi zino ebintu nga bino, ebikolwa nga bino, Grace Kani byayimu biyitiridde nnyo mu baana ab'obuwala. Yenze Adita page eno w'oba ogyetaaza ekyokola okimanyi followinga, ayeetaaza okunkubira ku Instagram kwendi nsibaki bagamba jangu onfollowing, osobole okunkubira essimu eyite mutunyumye. Wabula ku mikutu gyange emirala gyonna era kwendi, n'ayagala obutambi nga buno ku YouTube mbuteekako. Kwata mu linki ojje ku YouTube channel yange subscribinga, kwata ku notification bell video zirabe, commentinga mmanye endowooza yo, ate era tusobola okuba nga tubatumirako nga tweyambisa omukutu ogwo. Abakyala mwenna mwenna, naddala mu abaana abato abafumbiddwa nga temwetegese, kana akatambi nkawadde mmwe, mukatwale nti nno akatambi kano kavudde eri sista wo omukulu ne katuuka ggwe gy'oli. Kubanga ne w'obanga olina emyaka 19 ng'oli mu bufumbo bw'onsinga obukulu, ne w'obanga olina emyaka 10 ng'okedde ku makya n'ozaala omwana, ffe tuba tukutwala okuba nti ggwe otuuse okubeera omukazi, obeera mukazi oba ovudde mu ttuluba ly'abaana abawala. Mulekerawo okwanika ebintu ebiri mu nnyumba zammwe mmwe ba Grace Kani. Temuyina basenga abammwe waka, ye n'ensonga lwaki oyitibwa mukyala. Omukyala, omukyala abeera n'emmizi. Omukyala yenna olina okubeera n'emmizi. Omukyala atalina mmizi oba kikazikazi nga wawutaala wawujjaala, oli awo wakula mulo wawa tebaakukuzira. Naye gwo buli ekifa mu maka ago n'oyogera omusajja ameketa amannyo, omusajja ago azituka ekiro, omusajja asala enviiri, omusajja akola bino, omusajja akola biri, n'obiteeka ku midiya essaawa zino ovaayo okaaba. Nakugamba akatambi ke nasooka okukolera Grace Kani, nakugamba ne nkugamba ojja kukaaba amaziga lwa nsonga ffe bino ebintu byammwe tubiraba. Oba lwakuba nti nno mmwe muli basereebu nga mu buli we bakutunuzaamu kamera gwoyi osabuka buli kimu, mufune emikwano emituufu n'abantu abatuufu bamuyina okunyumiza ebyama byammwe ebibaluma. Basenga bammwe gye bali, kwata senga bo gw'omanyi nti nno y'ono senga ow'emmizi, buli omu amuyina otuule omukabire ensonga zo. Bw'abanga muganda wo yasobola okukubeererawo nga gwe weesiga, gw'oba otuuza ogambe ebintu by'omu maka ago tebiyina kumanyibwa nsi yonna. Ovuddeyo weeyanisaye, oswazizza omusajja, oswazizza famire ye, olaze obunafu bwe essaawa zino okaaba. Bebi gwa njagala era onjagadde era onjagadde nnyo, onsonyiwa, nze nkola bino nkola bino. Ani yakutumye byogera? Ani yakutumye okuvaayo okubibuulira ensi? Kati nno mmwe mwenna mwenna abawala, yeeno essaawa mumanye emimwa gyammwe girina kukomawa, nawewe mulina okukoma n'abantu. Ani gw'onyumiza ekintu? Gw'onyumiza anyumirwa oba akusunga? Gw'onyumiza ayagala kwonoonera oba ayagala kutereereza? Ebintu ebyo byonna byonna mubitunulengamu nga tonnaba kukwata simu yo
kubako muntu yenda gwokubira soka otegere omuntu oyo gwokubira oba gwonyumiza ensonga zo ategeeza ki mu bulamu bwo ate naawe otegeeza ki mu bulamu bwe muleme kugwa mu nsobi nga zino eno mulekerawo okudobonkana dobonkana n'ebigambo olw'okuba munoonya sympathy mu bantu bino bijja kutira buli kimu n'omusajja alijja nti akwetaaga gyagambo n'omukazi ayitika nnyo ebigambo tewali musajja ayagala mukazi ayogera nnyo n'asukkawo naddala omukazi atasobola kukuuma kintu kye nga kikye nga ye omukazi atasobola kukuuma privacy ya mwana we oba mwami we ayagala kwesemberezebwa era abasajja babeera babatya abakazi ebintu nga bwe bitimu bikomye yenza shela adita.